Omutima guluma yangu ogukwateko walayi gunuma ai. Omutima guyocha guyire ku mazzi guwole mama guyocha walayi. Yaman emesayimu boy wange baddest boy yadano ono ye musajja omulasta atalina marasta. If you found mulondo maso ku maso kati nga tuvude mbiri byaffe bya Bible singa omusanga maso ku maso tewali love ejukira esaga nnyo kola mukwano na bantu ntuwe batyo toyina kigambo kiwandiyagadde mugamba nga omusanze ku maso nga ninamu abanjagala kali mwagazaaki nina basayimu mummala you move on nyumiddwa na nnyo kujja ku mulembe gwammwe himuveeko let him lie low like an envelope buli omu abeere mu nsi ye tagenda kuba success kusukkaawo takyogamba agenda kugenda ku CNN yagamba ngende ngule Obit biri omu binnemye n'okugaaya esiri muntu wa malala Obit okwegaaya nkulanga ebintu kya malala banno banyumya oli mu tosobola kuwulira ng'olya nabigezezaako ne bintema njagala byo Obit byensigaza mbiwe mulondo gw'atawunya kamwe wawadde ogula waki nga bali tebikwatako mulondo atandabangako yakawulira kawunya nze gwolaba amaaso gonna gaamye okwenzoza nnyo enjaga kintu ekyo wakyogerako neŋŋamba oŋŋambye olipozi oŋŋambye olirooya oli akawunta ovanga ku nfuufu ovanga ku nfuufu ng'esse bizinesi zaabo okukuba oli takyasiika kabalagala bagamba mujjudde enfuufu gweyo omuntu omutaasizza otya bulwasiika capati agiyitako ng'agenda ali eyeseguku saa soko nsatifayingira ekintu ekyo ekyamaaso medically enfuufu ojja mu maaso eno enjuba ya wano mwetegerezeewo nnyo omukenkufu saha genda okebera okuva enatete paka Kasanji abantu baawa amaaso gaabo mamyufu nnyo okusinga okuva enatete paka Mmengo teri yadde omulalu balalu bali eno Kampala abalalu ke Kasenge be bavayo ne bajja balalu bali eno Kampala musana gwe Kampala anene kyokubanga balalu kane bave Kasenge bajje Kampala nedda sebo bana balalu babulaka nnyo. Almutawa Enterprises Limited bano bakugu nnyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula ttaka wekwate Almutawa Enterprises Limited tulina ploti ez'enjawulo enteketeko bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esobokera ddala ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Crystal Clearing and Forwarding Company Limited bebokka basobola okukiriyalinga emmotoka okuva e Mombasa ne Dar es Salaam ne bagituusa e Kampala nawe ayagala okutumya emmotoka okuva Japan etuuke e Mombasa oba Dar es Salaam weebali okuyambako. Crystal Clearing and Forwarding Company Limited bakola ku nsonga z'okuwandiisa emmotoka omulundi ogusoose mu URA okukyusa namba plate z'emmotoka okuva mu ya blue oba red okudda mu namba plate za bulijjo transfer z'emmotoka oba okukyusa logbook car import and export duty computation byonna babikolako basangibwa ku Coin Car Bond mu maaso ga Crown Beverages oba ku Pepsi. kati embeera mwe tuli kale kusema official najjo sinzira okubanga atotulaba subscribing ku mukutu guno sobola okubanga ofuna videos ezifaanaganako bwe ziti yonna gy'owanga bitundu by'ensi tukwebaza okubeera nga kwoli courtesy of Nana Herbal Mouthwash kafune amannyo nga gasanyalala ogayiza side emu n'ebifaanaganako bwe bityo Nana Herbal Mouthwash osobola okuba nga ate omufuna. Almutawa Enterprises Limited batunda ploti ku bukadde 10 weefuna ploti erina n'ekyapa ensonga ng'ekutambulira bulungi abanafu aba Al Hila Holdings Uganda Limited abo basima biodigester tanks bakutegeeza nti weewonye toys zino ez'okujjula ez'okukola ki ng'okozesa biodigester tanks ez'abanafu aba Al Hila. Kale Brain Parents and Bonding Primary School basangibwa Bukalango bagamba twalayo omwana obeere ng'ate omuwandiisa byonna nombyogera we nnindiira King Sahayo omuyimbi w'eggwanga okutuuka. Crystal Clearance and Forwarding Company Limited batikka mmotoka okuzijja Japan okuzijjawa okuyamba ku musolo okukyusa number plates n'ebirala bingi nnyo
abanafu ba Crystal Clearing and Forwarding Company Limited baba bakikola ki bakikolera nabo banoonyeeko n'ebirala bingi nnyo bajja banga babikolera nabyo nabyo wembogerako nno enamba zaabwe ez'essimu zibeerako obakubirako ne basobola okubeera nga ate ekintu bakikutambuza bulungi. King Saha ebiseera ebyo concert y'ensonga ffenna gye twogerako abakulu mugamba mutya mwebale kola kale taata kale wamma badde kyabagamba ebiseera ebyo concert ensonga gye tutambulirako era tumbadde nkyali awo ne nannyiniyo n'abeera nga ate ansazeeko mu kintu kino agamba atya King Sahayo natuuse dda ennyanja bagibuuzaako pozi kali nno nze saakikoze tuli baana wano mangi kwata mu ngalo kati ng'oyisaako ne maaso sano kukwatako mu nviiri kakali nza nti sirina nkwata mu mutwe bankwata mu mutwe kale ale kano saakategedde nze bwe nazze natudde butuuzi nze ndi mu lunyanja oli mu lunyanja nakulira ku nnyanja tutulire wano tukasembeze kakati katono nnyo omanyi bino ebintu kati ono busaabala waliwa ebyo bizinga bino bizinga embanja kulimba nti kino ewammwe nakawuka wa side ki abawano oba ogenda ginyoola bwoti ogikuba ogiyita entebe ogiyite nakiwogo bwotyo kati ffe ate omwalo guwaya gwe gutuconnectingako buwaya ninawe nali ne kasanje awo kasanje eri nerigattanga mu bajenkenizi webale kati awo bw'ogatta n'odda bwoti buwaya ogatta awo wayitawo nakiwogo awo esiba nawe wuwo ina access ku mazzi ewamu abantu babeera balowooza okubeera ku mazzi kuba kwerigisa obulamu bw'amazzi buli butya obulamu bw'amazzi bulungi naddala kati gwe abatabulabangako atabubeerangamu ffe kwe twakulira twafuna chance ntawasinga mukulidde ku mazzi ga taapu neffe twakulira ku gannyanja gano gennyini ebyaddala nakulira kigungu ku mwalo batugamba abavubi tooya akuna oba n'ogwena n'ogagwamu eswe abo ndowooza badda naye ffe gye twakulira emabega w'airport awo wali wayitirivu nnyo ffe tugiyita Miami waliwo ne beach awo bangi balina n'amaka gabe nga galina beach nga musa okugamba nti ku Sunday eno katugende maka ga Lugonvu nemugenda nemutuula nemupoyerako awo Sunday ejja katugende wa Ssenyonga nemugenda awo Sunday ejja wa Sembuma Sunday ejja wa Tabula bwete abasajja balina ne beach zaabwe kitegeeza ffe bino bye tugenda ku beach tujja tuli ku bikadde era kati omuntu asobola okuva eyo up country nakubamu akasente nasenga esite lwaki tabeera ku nnyanja ate nze nnwana ate kudda mu kibira tuli ku One Love Beach tuli busaabala wano ewasinga okuwooma pizza kyennyanja wano wali ebyokulya tomooni ebyokulya bibeerawo wano ne cottage weziri opusopowa wezaki nagambye wano kubanga nadde saa kudda mu kyalo neŋŋamba kampowe wano kumpimpi abasajja bapulaninga ebintu byo twajjanga wano ebusaabala ng'olaba kyalo ne kati kibuga sebe nebiici eriko oyagala ebintu ebirungi nebiici eriko ugamba otya King Saha mwendi baddeyo nga nkunoonya ne ŋŋamba niwe kunaaba kusanga Kenya enda kukusangayo emboozi tuginyumye omanyi nali tuwuliza olimba for starters ekigambo kya Fefe Busi nga mukola pretty remix kyali ku script oba wasikako naava ku script nagamba akasajja kayimba era ndowooza omanyi mukwano gwange ndudde naye ebbanga ddene naye ndowooza ninawe nabikkula naye nagamba kasajja kabikkudde omanyi ze kasita kijja ku music oba omumaze naye abantu bagamba Saha weenyooma senyooma manyi wenkoma batugamba okusinza gaba insider bagambe Saha tuteeke ku cricket oval
nogamba nedda era kyovala abaana balese campaign tugobesa ku Africana nga tujijjuza tujimenye omusajja amugobe obugobe nze njagala saganya okujeyita ekisooka ate sagala kufunza wantu wesikola ki wesikubanga so nze believing and life ya stages olina okukula n'ova wano nodde ewalala abamu batulaba mu 2025 naye nga gwokyeraba wano gwokyali mu 23 wadde waliwo abakulaba mu 25 yoni kiria anti date buli omu agimanya agiina mu mutwe so kakati gwe ebibyo oyagala n'ogoba step ku step toyagala kubuuka topapa mpola nayo time ebejja tujja tuukayo kisingako okubuukira nobako step gy'obuuka ate noddayo mabega n'oginono nagikima ekyo kirungi nnyo so let's talk about journey ya Saha mu ndongo munongo okuba endongo there is one time when we thought nti mugenda kukola duo ne Wizo ate ne mukola n'ennyimba ne zikola yajjanga collaboration oba mu bwongo kyali mukko naye kati ate nze omuntu gwesinga n'ennyimba Gravity n'ennyimba nyingi era gwandigambe nti twali tumaga kwa duo ne Gravity ano ndowooza engeri yali twakataaka ennyimba oba mmeka teziwere 10 ku 7 ku meka ate ze tutanata ne Gravity zisobola ziwala ne 10 kati obeera ku Gravity nagamba blood jango okasuke mu line wano nina nkalese mu studio tuba nnyo mu vibe fenna tuba mu vibe eyo mu undercover zaffe tukubamu ekiguma ntuga kino labo tayi tukitwala tukiyiseemu watabu akulukuta wagamba ti kati kankulukute obogera muwulira so kati ne Wizo bwentyo tuba mu vibe ne tubaako vibe gye tukutte ne twanga ekwataganye nga tuyingira studio era tujja bawayo ekintu mu maaso awo andi walagenda ndoza wamaja ne mukola collaboration mu kaseera nga abantu balina ennyonta ya good life ne bagamba ate ngononga agituddemu bulala I think Wizo akoze duos ne ndowooza akoze collab n'abantu neze ennyimba ezebbiri zaali za tabu nyonyo kuba kati nze namu studying wamutegeera and actually mwava dda mu Lyon mwali mwetegeera so far eno ba concert ya kumeka eno gye tulina ja kusobola mulirwana Gundeze mwana gwe biribiri eno si ya mukaga n'abantu abakajje Kampala bakimanyi Gundeze waliyo yabiza Freedom City anti lwenako Freedom City lwekyasinze okujjula Gundeze muwalewale pozi wali eno nga eri naye ebintu byamwe baana ba Kamiri mu byekolanga mubaako n'obusonda gye mweteeka obuzibu Kamiri naye empologoma kati waba atendeka mpologoma ate empologoma olumu yerabira nti ono taata kati akatimba waleka tekagadde eno nasaha naye mu kwogerera empolo olwanye n'entalo mu industry mwana ate ntandika butandisi olwana ate bolwana tosirisa ntandika kuba oluva mu launch ate ndomba lwa copyright niye olugundi eruliko mu parliament mululiko tuli ku Yudamani bill yetuwagira kati Yudamani just ebulamu amaanyi gafe ng'abayimbi era kiro olwe ekintu kye bandaga nakiraba era nze mbera nnyo nkubiriza bannange tolwana kuba hero tupushinge hero yomu yani bagamba mutya okuvimbisa Hilda ate nze ndingwa nonkyogera nkugambye Hilda mane biru kunyimiridde era honorable Kiyaga oyi kuba yali atula ati wali mu kuteesa era enanyini biru kati awo tuba tusudde we tugamba nti ate naffe tuki owning tulina kubanga buli meeting yetutula tugamba tumuyambiddewa tumugambe nti yongera togenda kufuna muntu mugezi nga honorable Kiyaga nawe n'oligezi wala process oli mujiza mabega pushing egenda nga wokaddiwa okay so tugambe nti no kirayika ekyo ekyokwagala buli omu okubeera hiro kye kibadde kitusibyawo ate oyo banze bwe yateekayo biru competition yange ku byobukulembeze neyimirira nemmanya kati nkiikiriddwa ngenda kuba bukubi kikopo yawo
era ne bembeera nabo bakabakoba nimbeera mbagamba nti bannaye tuwagire Hildaman kubanga eno biru gyataddeyo kyetulwaniridde ebbanga ddene oba kyetwetaaga nga industry tumale ate tutuule naye tuyiye tutya okulaba nga tukola policies ezigenda okusekiwalinga ate kyetulwanirira si kufuna bufunyi copyright ebeeraawo ng'ate temugitaasize ejja kubeeraawo nga terina kyebayamba naye olowooza lwaki egos ne kubibayamba wano mu bayimbi nyingi ne kubibayamba ng'olaba kiyamba obuzibu buli kubasooka mutuwaana nnyo ne muleeta obuzibu ne mutusuddiya nnyo oluusi ne mututeeka ne gye tutajja so ne kireetawo embeera kati buli omu abalwana oluusi kukola likodi webityo njagala mbe nti nze nsooka okukola kino njagala kubanga tulina problem y'abayimbi bano abasatu njagala nkola ekyalema Bobby Bikulu njagala nkola ekyalema Bobi Wine njagala nkola ekyalema Chameleone awo nze nsubira tulina combining forces ne tuwagira biru ya Hildaman eyo era wenva mulonjo ogenda wulya tetulina nakolagana ekanze nno omuntu wasi amwagala nga ne bwalikola atya nga tomanya ebyensi eno naye nga ndaba laavu ye ng'eri wala ogezaako beera eno okirowoozaako nogenda njino neyo oba woba busiyeeyo zaawo ne bakutuuzaawo ne bagamba twagala onnyonnyola omusajja kyeyakukola olina ky'osobola okwogera bingi ne bwe nali mu ddwaliro yayogera bingi kumanye omuntu asobola okukola ebintu olw'ekinyumo okuba bamuwadde omuzindaalo ate ne bali nga bawaga kati moment ebigambo engeri gy'obicontrolling manye byekisiru binyuma ate abantu bawaganya ku byekisiru kati gwe controlling okisigala okola byakiki byakisiru kasi tomala okwengera pa nga bagamba oyo musiru nga bakuwandaawo kusekigamba omusajja yatuula n'ayogera muno n'alwala ali ku ndiri famire eri miranga nga gwali ku TV obadaza okona kagatto abantu webatwala omulwadde ng'obirabirawa gwe enenso giraba buli kyoyogera kati making sure oli sure okyogera era abanjogerayogerako mbegayiridde ebintu bemubidiriiti nga abaana baffe bakula ogenda lekako ebintu ku mukutu ogwo olwokuba gati opadde na birala naye time gyeriyo kubikujjukiza ate ffe bwetwogera twerabira naddala ffe ng'abamawuli bw'oyogera weerabira nyamba ogende werevising olaba ng'olina ekyali kikosa omuntu kidiriitinge kiveeyo on record osobola tuka time ng'omuntu omwetaaga naye ng'alina kyakujjiddeyo n'oswala otuuka time ne bakuzanyire oba n'abaana bazanyira ebintu mu ofiisi agezi osaba omulimu ewantu ng'ayogera ku muntu ebintu olw'amasanyu oba amalala g'ensi eno ng'ate biri ebirumira ddala ebitaluma ye yekka bula ebiruma n'abamwetoolodde olwokuba walina amaanyi mangi bino bitwala for granted kati time bajja kujja ya fire ban akaliro koki niko tolowooza nti nno maybe ebiseera ebisinga oli ayinza ogamba nti kakati ono waabanga ye antutte sayidi zeeno nze kamulage ekirala nti olumu naawe bozza omuliro kireeterayo ekibinja ky'abantu abalowooza naye nno yandibanga mutuufu boona alemezaamu ndisizanga ku muliro wazza nze nno nga nazizza omuliro birala bagwa ebyo oyo Pooli kyogamba bingi osobola okukola ekisikkako ekyo bingi oyo Pooli Saimu tugenze tukula tugenze twetika obuvunaanyizibwa at every stage kati tetukyali ffe tuli properties z'abantu bangi naye netuddamu netwambala ffe nga siriiko bantu balala nsobola okukola ebintu bingi naye otuukaawo n'ogamba kankireke era omusajja omulanga akwambula ebitiibwa kati ate nga lijagala okusindika byonamukolerayo tajja byagala reconciliation process eyinza kubeera etya singa tuba tusazeewo nga tuganga for example tuli mu kumala 223 tugenda mu 224 mukama agenda tuyita emyaka si mingi nnyo tumusinkane akole judgment fere tulina buyinza ku judgment odajja kugamba kisoboka we can work these things out fena tuli baddugavu tuli baana bannambi we can talk about it waliwo empaana gyolaba nomanya eyo family empalana
No marking edyabo. Temanya balina akatabo ke basoma. Omanya family eyo wetule wakesoma akatabo. Basooka akatabo ka saa tumukoze tutyane banywa chai. Ne badamu ne basoma saa tumukoze tutyane balya lunch. We batyo. N'omuntu atayagala saa nga saa talina kiyamukoloweza isi ekiyinza okuba nga kisinga owalanya saa. Naddala bwe muli mu business eyo. Era omuntu bw'atyo omulaba naye aba teyagala. Gosobola kuba tosobola kwati weyagala ate love yonna n'ogiwanze. So kitandikira kuona atayagala. Already teyagala talina busobozi kubaako gw'ayagala mulala. Kuba abantu abali positive tuli ffenna. Naddala abavubuka ba generation emmale temulwana. Emyaka gyammwe emmale temulwana. Tuli busy. Okuleka emabegaka wayagala okuyingira Kenzo. Tuli busy tubeera ku mirimu eno n'eno. Tuyinza kufuna budde bukaana n'abanno ate ebiseera ebisinga tulivinga mu saako zaffe. Olivinga round mikwano gyo. Olwafuna embeera ekulaidinga n'emikwano gyo. So oli bwakubuuza okwa-identifying level ku music industry ya Uganda SARS nokwe tuli basaha mwe muli ku mutendera ki? Tuli waggulu nnyo tusinga aba Nigeria. Naddala mu East Africa. Tusinga aba Nigeria. Ate nze nkubuulira. Tetwakinyonnyola faani wa Nigeria naye nze nkunnyonnyola nga nze faani wa music wa Uganda. Kuba nze mufollow nze kuva ku Sebadduka, nze kuba Sebatakafeero, nze mulaba kuba Afrigo, mulabye ku Eagles, mulabye ku Bakamiri ba Bobby, mulabye music ng'akula. Najja mu Bakenzo, najja watyo. Music mulabye ng'akula. Kati oyinza kuŋŋamba nti music yakuze paka kweyo level. Just nti abantu mwe bali abegomba ebitono. Nti bali banzinira bulungi lingala. Naye mpayo mimi omu Nigeria. Nti bisajjo yayimba mwaka zindala ayimba. Akati famina yabaduka venye okuyimba tukulabira. Bakombining ebintu bingi nnyo. Ate akatale ke balina akanji kagula ebyo kuba kati ffe tusobola kukula. Wano Uganda twali muyimbi agera ku international kati. Lwaki? Tuli batono. Like numbers payensi nga tugisinga abantu etusinga abantu abatono nga erinamu international. Rwanda ndagiveeko naawe abo bali nabo yogera ne passport gye balina size Rwanda tekoli mu kwogerako nti Rwanda babeera eyo Bulaaya eyo ngera aba Nigeria bemuyita abakabi babeera Bulaaya eyo. So bapenetratinga kuva eri ne bakomawo eno. Tebava eno ne bambuka eri. About selfishness eyogerwako we mufuna omukisa okugendako ko maybe policies we zikolebwa mwogera ku byamu. Tolowooza nti bali aba Nigeria bo bahandolinga biyamba industry mukola biyamba saha kukula. Nze ndowooza nze ngeri gye sinawe bamukisa kutula mu office kuteesa. Oba engeri ngendo okutandika obutandisa after concert. Era ogera kulaba nze byogere nze njatula. Njatula siriiko bino. Era bali mu office abawereza ebyo music mufunye obuzibu nzija. Gobo kola mbya music obuzibu bukujjidde. Ana bino biri official saha. Anti biri official byensinga okumanya. Ndi munnamateeka. Bino biri mu policies. Anti ndi munnamateeka oyogera ne lawyer. Ndi munnamateeka. Kanso manisuru. We bali nyo ndi accountant. Ntekigamba. Goba tonakitegeera ogera bitegera maasa. Ngamba. Yeah. Kati omuntu kuyogera naye. Amanyo gakuluma, gaguba, olisa ludda lumu, gakunyenyera, bosaayi ekyokya, oba ekinyogo gagasanyalala, ebibuno bijja omusaayi, galimu ebituli, tokyalya nnyama, senyesa Nana Herbal Mouthwash. Gwe tukomezzaawo mu ccupa empya, enyigiddwamu ekigambo Nana, wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti alambiddwa bw'atyo, gwe bakuguza, musange mu supermarket ne pharmacy zonna, era yawandiisibwa National Drug Authority. Ono ye King Saha! Hotel Africana na munana December mushow y'omwaka gyatumye ebiseera ebyo okina shinga ntwale bili jepe ntwale tano emezi ya milioni 3 na mwenda December Mukono Colin Hotel 10 December Masaka Maria Flow 15 December Luka ya Nana Gardens. Ye muntu afuminziriza ye muntu awe ebintu obudde ebintu mbiwo obudde paka mu byenda sigwira bugwizi kintu. Okay. Era ogenda kulaba nga issue entandiko zimenya.
nti madamu Mase owayo RSB eno PRS gye bapointinga wabuuziza kubeeweereza nti ya eri approved era recommendation kize ine mabega eno mubebadde savinga awo netumanya nti URSB naffe tufaako era UPRS giteekayo nga naffe tuwuliriza bingi nnyo ebiri intaano kugambe kanve mulongi yange tutandika okugira issue abatulaba I think people are confused lwakuba na Uganda tutabulwa tusirika ne twesonyiwa ebintu abantu basoberwa mwana pressure nene wansaawo nze nakati abantu bange abekasinge babatawanya ku mayirungi gogo balinawo nga mbasanda wotuuka byogerako wensanga nga mu abasoma nga museka ali munaye fe tugenze okulanga amayirungi lwakuba ntubize mpya nti ze cash crop abantu gye bakozesa erinnya lye lyabula abakungu lye balina okugawa eddungi naye nze nagawa erinnya bagayita poyesa erinnya ne poyesa siteri liri professional katugira tugenderaawo naye gwe kyolina okumanya nti ensi mwe tuli mulimu abantu bonna sabali kilasiki bokka oba bagatunda tebasasula musolo kyovula gavumenti tebakonsideringa n'abantu batandika beeducating abo abantu abali mu wobeera ng'oli mu office Ministry of Youth, Gender, Labour, sigwe ow'emirimu abantu bannyonnyola amazima nti omusiri gwa lumonde tegukyakola kwenkana musiri gwa mayirungi. Abantu bannyonnyole nti omusiri gwa muwogo tegukyenkana musiri gwa njaga. Abantu bateeka okuyingira bizinensi wakiri mu exporting bwe mubaguleko mubagaane eno gifu oba mukole kyo bamuteekewo emitendera naye nga mumanyi nti eyo bizinensi kuba bakimanyi. Tutandika okukolera ebintu mu mateeka. Tukolera ebintu mu mateeka naye nga abantu mubawe bizinensi ze ziri waggulu zifune mangu sente kuba eka ya mayirungi esookuwa obukadde obutaano ewiiki. Mu wiiki ennaku 7. Naye ate eka ya lumonde osooka kulwana na biwuka ebyo mayirungi fuuyirako fukirira. Ezo bizinensi nno ozisomesa abantu kuba kati ffe tuli eno. Twakula batugamba tulina l'omusoiro tulina ki naye tulima ki kicho olode taka tulimanyi tulirina naye tulina naye ate nze nso okutestifying nti Kasenge okuva ennateete tunakawuka waliwo abantu abawera 5 million plus banjiko bawera banjiko saha anti kankubuulire gwe basemba kubaladde 2 was it senza ya 2 10 nedda sero basemba tubaladdanga naawe osoma obujjukira mwe bawandikira enamba ku nyumba ezo injimanyi naye kati okuva bakusoma ozadde abaana 5 nedda tarate bannawe kale nja kujja nkulivising saimu kati ninayo ngoyo kyaliwa nga kutte kamera yabayina n'abalala Uganda tegoba tu multiplying emirundi enna kusinziira ku kye baali boogera tuteeka okuba tuwere miliyoni 2 so tuli ku start ziri enkadde Acho bagenda bagattako bugasi kwa babalira bazali miliyoni 25 Uganda banga wali omuntu awo okutuuka Kasanje naye abo bonna balima mayirungi we bali tebasiba ziba misango balabira family teri yadde omulalu bali eno Kampala oba abalaluke Kasenge be bavayo ne bajje balalu bali eno Kampala musana gwe Kampala anene kyokubanga balaluka ne bave Kasenge bajje Kampala nacho nedda sebo bana balalu babulaka nnyo ate abalalu bano balaba oluusi abale site tinogaba baani bano naye nga tetubamanyi bano naye nga tetubategera bulungi era ne feesi za Uganda kati fe ababadde Uganda ebbanga otunula mu feesi n'ogamba nti ono si mulalu wa wano oyo muntu w'ekkongo naye obanga kuba kati bw'ogamba nti balefigi bajja bano bangi ne basoberwa naffe be bagwamu tetulina mirimu kati oyagala akole ki tamanyi lulimi lwaffe nti anaakusaba ku mmere kati n'agatta n'agwawo bugwiddalo naye kisobola okubanga kyoyogerako kikola kubanga obanga obukadde obutaano ne woso okujja obukadde obutaano wiiki kale tugamba obukadde bumeka nkugambye butaano kyenjogera ndi shuwa kakati ekibuuzo gwe saha alina eddoboozi n'ebituufu ng'abimanyi era nayogera okwogera kuyinza okuba ne balowooza nti osaaga anti olwo ngenda kwateza miliyoni 5 tukumbe tujje ku palamenti ngola ku bipande muwandiiseeko mutemu 10 mutegere
abasigale kiba Tetugenda ku side eyo sahana. ali nkubuulira nze nkubira ndi ku street kati yagaba cheffe kwaka baga bo babera batuma ffe gendo yogere Sawa olieno weyagala bweyagazi. olieno weyagala bweyagazi bo banda bange yeyagala kumba ate nange naddukireyo nga site pressure ki enyingi bone bazo bafunye kati nze nyinza bataasa nje banaiba bange oba babana oba blocking aba bawere milioni 5 no bagano kola tugenda kudduka tuti ababbi bagenda bonya abonya mmwe nabaana bammwe nawe nyine okwebonya abonya so mu mbeera eyo John Wolan okitegedde so mu mbeera yonna tetusobola kutunuulira ate ku byaffe kampo bongere akayimba there is need now artist njagala ngwe mu society eyo ngeri happy ngenfuuwa ngate yakoze neno omuntu alina sente no bane tayimbirikika akanya kubuuka bubuusi na kukwatirira nga takuwa sente kakana akusize n'ebisooto njagala nga abantu bonna tujaguza nabo at least nze aba baninanye kamba lwaneko n'omulala walwana kuba muliranye nze nina ebizibu bibiri ku nsi kuno bave kuba mayirungi bakole kuboli nakawuka bane bakole kubeeryo abakungu bonna baddeeyo balina zipatulo zikuba enfuufu zitawanya abantu tomanyi kiri eyo nze gola bamaaso gonna gaamye okwenzo zanywa enjaga kintu ekyo wakyogerako nengamba ongambye oliroya oli account ovanga ku nfuufu ovanga ku nfuufu ngese business zaabo kukuba oli takyasiika kabalagala bagamba mujjudde enfuufu gwe omuntu omutaasize otya bulwasika chapati agiyitako ng'agenda ali eyeseguku saa soko certifying ekintu ekyo ekyamaaso medically enfuufu ojja mu maaso eno enjuba ya wano mwetegerezeewo nnyo omukenkufu saha genda okebera okuva enatete paka Kasanje abantu baawo amaaso gaabo mamyufu nnyo okusinga okuva enatete paka Mengo wokebera esaati y'omusajja oyo eya white eyo nowe wakaliga njeru nnyo kiyowe natete tukasanje ffe batukuba ku saati enjeru tuba mu bulaka nenga ffe tusinga okwagala ebyeru nfuufu nze muntu asinga okuba smart e Uganda wano ngoba donterereza wempitira naye ate nze muntu atayagala kwekalubiriza nti teweesigama ototuula motoka yo teriimu esi wakito yambusa ndabirwamu enfuufu tagenda mu esi si mulungi ekituufu esi si mulungi era ati sinogamba enfuufu kenyingire bwebufubafuba bwowulira esi waba batanaaba olina agamba nti kanekube kuba eso kisusu kigende naye kati nze naaba emirundi eno olunaku kyono nakyo kyoyogeddeko nino waliwo omusajja yali anjogerako era naguze ekibokisi kyobiti kiri omunoonya gayi gwe bayita mulondo oba wa FM ki yagamba ngende ngule obiti biri omu binnemye n'okugaaya esiri muntu wa malala okwegaaya nkulanga ebintu kyamalala banno banyumya olimu tosobola kuwulira ng'olya nabigezezaako ne bintema njagala byobiti byensigaza mbiwe mulondo gwatawunya kamwe wawadde ogula waki nga bali tebikwatako mulondo atandabangako yakawulira kawunya tomitingako mulondo maaso ku maaso alete ekifaananyi nti tunyumya nze nomumanya simumanyi direct tulugayiyo wabula mpulira erinnya eryo nga lifyucalingo manyinze nina basikawutu bange oluusi bambulira wabaddamegi netutereezaawo oluusi bambulira nti oyo wampalana eyo nga twokyerawo atali kwagala talikolaki kuba kati mulondo agamba atya nti oyo gaya awunya nga tegala ofulendi wanjagala ndoza ayagala miziko manyi sawa oli muyimbi mulungi webale nnyo kale kati gwe weebuuze ye ono atandabangako anyway abo bagayi tebamanyi bebadiringa nabo naye wetuli ku ground ye sina kyemwagaza naye ate gwe nakyenjagaza tawulira lusu kuva bwe nazze wano emirembe gye nnina mizibu muganda wange ate we nakugalira mu mmotoka omujawulira emotoka ekyukakawo buli levamenda dakika 3 tobanga wakyusa omusajja we yaggamba sina bye nakyusa omanyi mugane mwekalambiza saha gwe nze ndivinza obulamu nzisaa kwekalubiriza ndivinza obulamu bwensobola okumanaginga ebbanga eriwanvuko sagala kulivinga bulamu bwakwetegekera nti
Leero banandaba sibiriimu. By the talking about ekintu ekyo. Nze fashionista gw'oyinawo n'Abanigeria bantya era kati bubeera mubawaanawaana embu bazinaazina amazina kuba sijja kuzina ne woba ofa. Ojja yimba. Togenda kugamba nti era nze sisuubira nti Saime wali okubema akafaananyi nga ndi mu mpere nkasuka evviivi nyongerako kano. Ne wali abazina empere nga nabo tebakiina. Era nennyumira. Nze sisobola kuba everywhere naye nsobola okuba somewhere. Nobaako wooli. Kakati talking about ekintu kya mulondo ekyo manyi kinenemu naddala ku muntu nga muyimbi ate nga ddala w'abakyala. Did it affect you in any way? Tekyaffectinga kubanga abantu benkolagana nabo mbeera nabo nnyo. Ate ne kasaaka akabeera sayidi eyo ng'osaze entindo okudda eyo nako gye kali ako tugezezaako kafighting era tulobyeyo betwetaagayo betuteetaagayo tubaleseeyo. Kyogamba abilonga mu sayidi ya Ntinda wali. Balina bogerera oluzungu awo olw'eggulu awo. Beekuŋŋaanya beekolamu omulimu. Omuzadde essomero wogenda okusomeseza omwana wo naawe weewuunya engeri gy'akyuka mu byenjigiriza ly'erya Brain Parents Day and Boarding Primary School erisangibwa e Bukalango. Ssomero lya bawala n'abalenzi okuli abava awaka n'ab'ekisulo nga liviira ddala ku nnassale okutuukira ddala ku kibiina eky'omusanvu. Essomero lino lya mulembe nnyo nga lisangibwa mu kifo ekyagazisa omuyizi okusoma obulungi. Tulina ebibiina ebigazi ate nga birabika bulungi. Endabirira y'abayizi ey'omulembe n'ekifo we bajjanjabirwa omuli abasawo abakugu so nga n'abayizi balina tanka kwe banywa amazzi amayonjo. Dormitories zaffe nteeketeeke bulungi omutali mujjuzo ebifo eby'enjawulo abaana we bazannyira awali n'ebyokwerinda ebinywevu. Tutumbula ebitone by'abaana okuyita mu by'emizannyo katemba n'okuyimba nga tulina ne swimming pool abaana mwe bayigira okuwuga ssaako n'okubayigiriza emirimu egy'omutwe ng'okufumba. Emmotoka zo we ziri eziwerera ddala okutambuza abayizi ababava awaka. Brain Parents Day and Boarding Primary School. Mbalamusizzaako nnyo bannyabo ne bassebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings nga ffenno twakuguka mu kisenge. Kyoba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderivaringa Uganda wide. Gw'okwogera oluzungu. Balina poko joint we batuulawo abamu basiraamu. Amannya gaabwe tugaleke. Ne babeerawo mu luzungu. Osaana boogera nze naye kale nga bogere tugaleke. Kuba nze atanjagala ate omwogera nfaaki. Famira ntu bakangakanga abantu. Sibo nze ndi taata. Ate kati ndi mu process. Ndi mu process. Ogenda kola emikolo mingi. Tubuya ne twetegeka mangu saha. Nteeko kugamba nina gwe nniize naye ndaba nga alganye nga nkola. Toyagala kusobe bakulu baakuno. Abantu bawalana mugundi oyo nsoko kola embaga gwe. Yafuna omukazi de emyaka 20 njagala oli akole. Ne waliwo omuntu gw'olinda n'omukongo kako. Era naatera. Ng'aleese n'ebifaananyi ebiraga nti yakola dde embaga gye mutamanyi. Omuleka ne weeyongerayo. Naatera omukongo kako. Omuleka. Nugwe n'oweeyongera. Tuba nti tulina okutaasa ssebo ffe tuliwo okutaasa abakyala abo tulabe nga batambulira mu bitiibwa bye tubawaaniramu. Nga n'emikolo ogikoze. Nzoza njogera mu nfa cali. Mba nnyabo njaga nnyabo akumbe nga banne muligiye. Ate omukazi ayagala nnyo embaga nga muto. Mukyala gundi akumbye. Kati gwe abasigadde. Kati bano baate boogedde. Ffe tujja kwogera naawe ekitiibwa kyoveeyo abakungu mubalina batuulaawo. Ale nafa amu twekwasa basaaka ate ne basaaba balina bye beekwasa. Kakati bali baveewo basaaba baveewo naffe tukole ki? Tuveewo. Ensonga. Halo? Mumalirize oyo. Kale, kusema official koli ndine King Sahayo. Simu 2 n'atakwata soko mu dakiika 10. Bambe ja kundeetera ekizibu. Nso kubanga ndikava simu nege nenkubye essasi. Ndi muri haso. Salama Road. Wa Spice. Gwe tokubira ngomuntu esimu esukka 2. Ase okuba ali mu mpuku geno mukubye essasi. Mwesange mugula gambe simu ze wasemba okunkubira 2 tewaddamu kumpuliza. Oyo tomumaliriza. So awo tumbudde njagala kati kumaliriza tugende mu rehearsals. So ebisingo bya address. If you phone mulondo maaso ku maaso kati nga tuvudde mmiri byaffe bya vibe. Singa omusanga maaso ku maaso. Tewali love. Njukira nze saganya okukola mukwano nabantu ntuwe batyo. Toyina kigambo kiwandiyagadde mugamba nga omusanze ku maaso. Nga ninamu abanjagala kali mwagazaaki.
nina basayimo mummala You move on. nyumiddwa na nnyo ku mulembe gwammwe himuveeko let him lie low like an envelope Buli omu abeere mu nsi ye. tagenda kuba success kusukkaawo takyogamba agenda kugenda ku CNN kyokkanza ayagala mbu ngende ku MTV yagenda wa ku CNN agenda ku BBC abantu beerabidde nti Uganda teri engineer asinga b'engineer b'e Nigeria tewali investor asinga ba-investor b'e Nigeria tewali petrol simanyi dealer asinga b'e Nigeria bagala mufu abayimbi ffe tubatusinga b'e Nigeria abantu babalwadde ba mitwe ebisoboka bibalemye tetunafunayo engineer asinga b'e Nigeria gwe mpaayo omu nti kale Uganda mu bunafu bwayo erina gundi asinga teri ffenna tukyali wansi landlocked country very poor country tewali mirimu abantu bayagga oluguudo lw'ennakawuka lubi nnyo era tukafuna obusalaba tubatulufuula erimbo tulakenga okugira ti obusalaba temuyitawo ngenda duggala ngenda duggala kati kubanga ab'ebigere tutambula bulungi tugenda kuggalawo eno ab'emmotoka bategere obuzibu bwe tuyitamu ffe batukuba enfuufu ekituufu kakati ekisembayo ekintu ekyatutabula kyali oyagala mukwata mukwata oyo mukulu munno Uncle P tumalize mbadde njagala tumaliza n'obukulembeze bwa Wuma was it a reconciliation nti mwatula n'obukulembeze ne mbaako bye mukkiriziganyako kiraga tewali bad vibe kiraga tewali kakasa tewali kusenda bano kuvaawo bwali buweereza ate Wuma esavinze bulungi ebbanga lyekoze ki esavinze do buli omu aba ne weaknesses ze bye tuzza okukola kugattako kugattako bugasi na kuma structure eyo ng'ekyaliwo ndi Wuma weeri naye nze mu idea yange tulina n'okwemployinga abantu babeerawo ffe tuddeyo mulaga waffe tekwali kuzimba mutima nga federation yeri muzimbye mutima n'ogamba kangende ku Wuma yange kati ate nze nvimbira omutima baganda bange federation yonna bajjuddako baganda bange bakwano bange ffenna tunoonya ansa sisobola banenya nti bakola ensobi ennene wemba wa banenya mbagamba bakola ensobi entono besigala nsobi naye era bonna bali banoonya ansa jasi baginoonyereza ebbanga ddene ku office awo on a big expenditure banoonya ansa baspendinga ne ansa tebagira balidde bilioni 10 ngaba baana balya mwaka mulamba yusikisha mpagane yamalula wamu ne special aga muwachite baba wakuwuma namwe muli akasente kibi mutakola sente ze nabye mala nze nakulaba jajjange bagagga ngaye bazimbe eyo ntebe nga mabega airport neze ndabe ku sente gwawo nze sente tikyamalamu ekisinga obukulu kyekirubirwa ekikulu atwogere bane twogere ebiseera ebyo kakati twogere stock about the show ebiseera bino kyobumanya tugenda kunyumya history naje tuvudde bane wakola ka video k'ebiseera ebyo naye omuntu bagamba gwe wasinga oteka mu video y'ebiseera ebyo nga tayagala kujjukira biseera bikadde yali lutalo yakola bukozi nakola nagamba naye mundeka ebiseera ebyo oyo muganda wange omanyi lutalo oyo naye alina gyenvuddewe ate kyamukisa nnyo nti kati abantu abakola ku video ezo ezedda zokka zijja zikunnyonnyola omuntu wazaakola ki so yali munnange gwenjagala naye mpiikinga eyo tujaguza ebiseera ebyo era ojja mulaba ku shows mukwano gwange nnyo ebbanga ddene export gye tulina ffe abeeruweera nti ne Uganda eyo international ani asobola kukiikira ffe beeruweero Uganda tulina abayimbi tumusindika Lutalo ali international Kenza ali international najja nange ndi international ososeyo Kenzo wano nze ne Lutalo ffe tusinga okuba international era naye nali naye mu America namugamba nti kimanyi tuli international kati ate tuliwa ekituufu wakimugambira mu America wali muto kyogamba ne Canada gye nabadde mu bantu abayitirivu bwe bati nabadde nzize waffe kyotera
oli international ekiwedde era batwanga bekyotera bangambe no twakula badda ngendo kubena abeera London naye era nayo February nzija bakimanyi international artist wabwajja so ebiseera ebyo kyekyenjawulo ekiri ku biseera ebyo concert twe package nze bulungi tuli hasinze banga tulina obusungu bwa zaakayo concert ya tulina obusungu bwa myaka ng'etaano nga tukola concert eyasooka sala pressure tetwagikola zaakayo tetwamukola kati tusazeewo byonna tuzikompining mu biseera ebyo era eno nkyegenda okusinga okubaako ennyimbe nnyingi ezibaddewo awo wakati nga tulowooza kati ayimbe akatufulume ate n'otuwa olulala era negomba nnyo nkulabeko ng'otudde awo no kati ekyamazima kati nasembayo okuzina mu show ya Lutalo gamba okubiibya nasembayo okubiibya mu show ya Lutalo ene ya Africa nakubanga ene ya cricket over nali backstage nga seetaaya bulungi naye kati luli owawa biibya kuno yongeramu amaanyi ozine amazina nali awo ne bafitha queen awo kati leero njagala nfuna abantu wange luyimba ku luyimba mukwano gwa gundeeze njagala nkulabe ate nina engeri gye mmanyi okuyimba nga music awoggana nkugambye nina bwe njagala otuulaawo ane sayimu obona okuteekebwa oba nkutekwali kumpi ne Bobby nkuteekebwa saagala wali bakulu saagala bakulu nnyo nange okkirizanga okuliraana bakulu obusongasonga buno bwe twali tukuwa buno bulugudo lw'Nakawuka nga bumuyisaawo akapapula nti muzeeyi lugudo lw'Nakawuka omukulu oyo olaba ebintu by'abakulu ebyo ayinza okwalwa bamunoonya ne bakuyooleramu naawe ate awo waba waffe awo luswala omunoonye awo bamunoonyezaawo awo mpozi gagalubaluke awo tebamunoonyezaawo ebyo byaffe embaga yaffe tegireetamu kyokyoli wayinza okujja wano negamba ali wano ne banne 20 nange ne bangatta ku 20 ofiirwaki naye nga munnange twetegese bulungi tickets za filime ziri out now osobola gisanga ku Africana Papazi Sport Pakalasti Judy Color Solutions Kings Sport Entebbe ya weziri tickets za filime nina tiimu ennungi ennyo esobola n'okujja wooli nezikuleetera ekulemberwa Madam Dana Nabatanzi Mariamu sister era tiimu y'abakyala aba balungi bajja kujja wooli bakutuukirire bakulagire ne wonaatuula so be bali mu arrangement bakutenna mu kakiiko akategese era ke kaali newa papa baali babizza Serena abaana bamanyi okukwata mu kintu bamanyi ngeri otambuza ebintu buli kintu kiriko nno omuntu akimanyi ennyo bamanyi kwe bakwata mu kintu babeera dedicated be baana abategedde nti erinnya olirina naye nga batwogerako kyeyo sayimu kasajja kayimba nebaleesawo oyimba omanyi Uganda entwayiza ebintu bimu okuwaana abatufuddeko nodda ku mulambo n'oguwaana I think it is very important abantu tubabuulira amazima nga bakyali balamu nabo kibawa n'amaanyi okwongera okwekuma saha buli waawulira nti nnyimba osanga waba ayagala okufuna ekimu kyankalanyagamba ne bannayuganda ngenda bakola ntya so kibawa confidence mu mwaka guno biki ebisinza okukolera ki ekisinza okukolera omwaka guno ekisinza okunkolera nejjanjabyeko kwejjanjabako that time gye wafuna ng'oli off ng'oli waka okujjanjabyeko nsobola okutwala speed naye nafunamu time etuula ne netegereza ndi mukwano gwange ani muganda wange ani biki so nejjanjaba mentale nzenna wali tokifunangako kuba natandika okuyimba nze mbadde tight ng'obadde nga mukuyiriba buyiribi buli mwaka lisi mbadde ne hit ate hit ebekusindika kuba bize hit tekukkiriza kwebaka mu buliri kale King Sale tugenda musu sawa no naye tugenda kusigala tukola tracking because ennaku zomezi ziri 22 tulina ennaku ziringa nga 16 okutuka ku concert ye omukwano wankuba nze siirabangayo akwenkana baby newange gyensula njagala kuvaayo nze nzijeeyo gyosula baby walayi wanzita nze nemmere yagaana emmere newola baby appetite yambula nga njagala nkusange gyosula Tina guluma yangu ogukwateko walayi gunuma
omutima guyokya guyire ku mazzi guwole mama guyokya wallahi yaman eno Simon boy wange baddest boy yaddano ono ye musajja omulasta atalina marasta enviri zinyenza ku mutima gwe ensonga tumira ku hafi ya hafi ekyana ekyo kihafi hafi gye baleko bambi tukwagala nnyo lwaki weteeka mu pululo amubulira amazima kubanze nyumya n'abantu bangi era nga bakoonamu yekuumira we bamukooneramu tasuulanga ene wala bangu ne wala omaye okusuula si kibi naye kasola yangu ova ku track you go back because we bulamu tutambuliramu tugambye omulaba nga musaaniike era kimanyi bakoddomi baffe empombo mulaba musaaniike hafi big up on yourself. Okay, kale tweyanze ge Kingston neyanza ka interview bavubuka muyongere omukwano temusuula bana bawala batwogerako eyo nti omukwano omutono bakyali bange mwongeremu amaanyi romansi lovers ndukundo mwagala mubeere endakika ntono mu nsonga zo bambi mwongeremu amaanyi munno soka munyumize emboozi dda mu romansi mubuliro nawe muwe ku ssente mweyongereyo ku ssente abaana we basinga okusuulira awo ku ssente ne beesika jasi bannyabo nabo ate bakendeze ku muwendo gwa engeri gye bazaagalamu kituufu muno aba yakwokyezaayo linnyamu paka expenditure lo kubanga expenditure high ejja bafekitinga mwe nategera mmoja yeka gojja lowooza oli azize 10 emikisa gyo gimalawo mwena mukafiiramu thank you so much emizezeze okwane nnyo mwewale sabbuuni kale enono yensonga eyo obubaka bwonna nno njagala okutegeeza omuvubuka ndaba fuba okulaba nga weekuuma kufuma weekuuma ate genda bakukebere omanye status yo mulekerawo okukebeza amaaso yes esaaso oko jompe gundi eno omanyi tugenda mu World AIDS Day njagala abaana tukibagambe abaana tubagambe balekerawo okukebeza amaaso bannange nina mukwano gwange era mbeera mugamba bulijjo ogenda kwetungatunga pakadi yambala naye bane yenna jjudde obutuli buli gwakwana n'akatuli mbaba yeekebera okukebera ate oyo no yeekebera sikaleekaleko ne waliwo abatakeberako ddala nga n'okwambala tebambala kebera mukuveeko mwambale bambale kwaliwo n'ebirala nga STDs gwe otandika ebyo STDs abantu mugenda bawabya yogera olulimi lwe bategeera nti enziku kabotongo nti nze ku mwalo gye nakulira waffe ekigongo ogamba ebyo bintu STD biki abantu bo bawabya ne bagambe baboyi bange mwewala enziku mwambale kondomu tubeerewo nga tuli balamu tulwanire ensi yaffe nga tuli balamu ne tukyali wakati mu kulwana abanaffe ne batandika okukongoka nga bagenda ebitaliimu makulu thank you so much mubeere bulungi obako obukutuusibwa ku banaffe aba USAID bw'otulaga nti weetegese fenga tusimbula abakamanyi fest 2023 abakamanyi ffenna bulijjo tetumanyiganye kati kino kyekiseera ekituufu mujje tutabagane mu bakamanyi fest ku lwokusatu nga 13 Desemba ku Front Page Hotel e Namasuba mujje tuwaye tusunsule ensonga n'omulangira David Rumansi atunnyonnyola ensonga emu ku emu mu sitayiro yennyini ey'abakamanyi bw'onyumirwa Premier League y'Ebungereza Bundesliga La Liga Italian Serie A oba Uganda Premier League eyaffe yawano ku butaka ffe tetufuddeeyo kasita obeera ng'oli w'abakamanyi tuli bakuyingirira emitwalo 2 VIP ya mitwalo 5 ate mmeezi ey'abantu 5 ya $2 million